akayimba ako kanyumira nnyo kanjukiza mukyale Masaka eyo Christmas yabanga etuuse bassebo ne bannyabo taata yasalanga kalamba kajwijwijwijwijwi banna ku budde buno kajwijwijwijwi akaberege yafunangayo obuganyo okugejja obulungi taata n'agamba baana bange tugenda kusala kalamba ffe twali bato by then kakati taata yatuyigiriza ennaku enkulu tulya naye ennyama enkulu ffe ng'eri e Masaka evvira Maria ennyama enkulu pooko bwe katabaako tetubibala nti tulidde olunaku olukulu kubanga ekyokulya ekyo kyatondebwa kwaliyo abali ebisanya ate ffeno tulya nsenene naye nze waffe waka olunaku olukulu bwe lutuuka ne kutabaako mbizzi sibibala tuba tetulidde era wenjogerera mame Masaka mbagamba nti numba naye tugenda kusala kalamba tulye akabizzi bwe katabaako sibibala nga bano bwobalabe batabukira omuceere naffe tutabukira akantu ako kasufu era bwe ndaba ebiseera bino abatakalya nsonga zaabwe naye bafiirwa abantu abakozesa ebidduka bannange temunywa nga mutamidde aji ono omukwano gwange kubanga ogenda naye aji oli mwetegefu tugendeko e Masaka kale gwe tujja kwawulira naye nga tulina okukalya bannange akantu ako nze ennaku enkulu buli lwe zituuka nga nzijukira akanyama ako tusala kalamba obwo obugaana okugejja ennyo obwo obuberege bwe buwoma ennyo kaba kakapakapa munnange nno twalyanga akantu ako muganda wange obugere mu bulya bwayiseewo ennaku nnya twasalanga lwakutaano bwe bufembayo mukalirirakalirirako mubeera mukalirirako naye ngera kaba kawunyawunyamu naye musooka wano bibumba bumwamwamwa umalu gyoli amba ensonga eyo mukulu gyayogedde ogyogerako ensonga eyo gyayogedde ntuufu ntuufu abamu ntuufu ku saidi yaabwe naye nganze sweet man ewange teba ntuufu oli musiraamu ndi musiraamu nze isima kati akwetondere netondera sebe ulire ensasa gosubwa jwijwijwijwijwi amavumbo ogenda okugawulira mu byalo ne mu bibuga muno kakati ogenda kulaba kati munnange nze ndi musajja mukatuliki twasomanga emmisa y'ekiro tuba tulyawo bafumbafumba awo emisana ebibumba ebyo emboobo eno musooka ne mubiri omweyo kyokyawo ne mwokyayokyamu kati jjukira kasalibwa olunaku olwokutaano ng'olwomukaaga omanyi krisimasi tetera kubeerawo sande kati olwomukaaga abasiraamu nabo ne beejaga embizzi yesooka okusalibwa okumanya krisimasi nkulu nnyo basooka mbizzi enkeera ne basala ente bano abasiraamu basosola tebabigatta kati lwe basala ente tutuuka ffe nga tusala embizzi yaffe lwe basala ente ate ffe tugenda mu kereziya ekiro kati munnange nasomeranga vvira Maria era gyenamalira omujiji ne muba mwakayingira mu kereziya saawa nnyo emmisa egenda mu maaso ng'empu mpiiyi abantu bakuba mpiiyi n'osooka omanya nti abo nno bakasaze enkeera n'osooka owulira ovvumba ekyalo ku kyalo kale buli lwendaba olunaku nga luno olwa krisimansi era nkubiriza bannayuganda mwenna bannange famire muzifeeka abali akabizzi togulayo kiro bbiri sala kalamba oba mwesondaawo babiri nga famire ensasagejje abantu balye kale nze nenyumiriza nnyo mu krisimansi en nobwotampa mukyere gwo kasita akabizzi kabeera waawo kati embizzi eno katonda yagikola erimu ebyafaayo embizzi nze ku lwange bwe mbanga nze ngisaze nsooka mboobo eno enkira eno eno akantu ako mba sinnamala kubaga nga kayidde dda kabeera ku muti bannayuganda bakimanyi omusito ogusookerwako eba mboobo kati bino ebibumba ebyo basobola okusiikasiika yaawo ekibumba mpolampola ensasagge nejja ku lubirizi wano tema ku kisambyawo amamwamwamwa abalala be bagalya naye ffe Masaka tetwagalyanga ebiseera ebyo naye ekisinga gw'oli musiraamu tomanyi buwoomi okumanya embizzi ewooma edda ez'omukyalo zaalumwanga envunza naye era bw'omala okwokya wali ebyenvunza oba tokyabijjukira naye bwe bwaffe mbangayo
mubulongo sabulungi nyo kale banange tubagaliza Christmas ennungi mu gwanga lya tu Uganda nimba yakayimba ka Christmas ne nokukoyogeda ile yakayimba mwagala yakayimba kamu Christmas okatemo na nembizi okatemo na kabiriga ko mulo Christmas katika ntandikire wano ti nze nakimanya ndi muto nyo kubanga kitange ne mmange baji kuzango butayosa kala akayimba ko kanyumira nyo kayimba ku mbizi imba ku mbizi Embizi laba suna beni ya manyoka lakata kuchigambo mbizi na soka jikabia neka tuwa na unjikabia ntia suna beni kukone na mwenye kwa kola jekiri mwana gwe kakabia mka nye ono we vila Maria embizi la kuruwe vila wano buotuka wa kuruwe vila mudala kumudala mbizi kumbizi Atema nange mbasali yu tingideka wa ntume masaka baate gere mbizi. Wale ndi batenda be mtiana. Bana nge mutusasire. Mutusasire mbize woma nyo. Nzelane mareva mugwange nakwe mkuru sida mukuza. Sida mukuza. Chitware niti majijewo mugwange mbizi. Kaba munga ono kama nga majijewo. Mbizi nga majijewo. Nenkaba jenyizo kaba musikitegera. Soka neno njerezani ya jijewo. Oyo ya jijewo. Bobby, toyogera ku president we gwanga sebo. Nga jijewo atya. Togeragera nya president owe kitibwo oyo tato oyo atukwatagane. President wafe musali yutingiro oyo tabijamu. Ate mukatuli kimunanga akakwata muna ye. Chemmanyi oli president bamudda muna ye chemmanyi. Ikintu akikwasaganya. Tuchitwale twakajewa kabiza ko mugwanga bakagize. Nenga kavawo katya. Gwomanye ekintu ekitali kyangu kya kuvawo nga mbizi. N'abazungu batandise okwongera mu ebisoke mbizi ayeyeyeye gwe toyogera ku kigambo mbizi bananga batakalya nakubuziza enjoke n'ensiko zinokwagala ki enjoke n'ensiike ha enyama ensiikeko nga si ya supu manyi ya supu eyo ne maama namugamba nganze tebampa ya supu kasita ogisiika neekala bulungi ekyenneewunyisa ku mbizi eyo omuzungu baye yagikolo bakatonda bw'ogisiika ekigondo ne kimyuka bulungi abakalya mu njulire kigenda okumala okutokotanga ya supu nga kyeruse eyo nno yesinga okkubya empiya era nkubiriza bannayuganda mwenna temulyeyo supu musinge kulya nsiike ng'erimu n'amatooke kati akabiza kawane mu luzungu kawane mu luzungu akabiza bw'oba otandisa ebintu bya bikozi ogenda kunzijjako omulamwa embizi tugirya mu luzungu ngamba okwogera oluzungu embizi bagirya mu luganda awo nno tuli ffenna tuwane embizi eyo n'omuzungu gyali agamba n'abannayuganda banyagazza okulya embizi avaeri gyavudde bajamani oba amerika ajja uganda alye ku kabizi kawane mu luzungu omanyi saga nnyo okulembeza bintu bya luzungu bintamye eggwanga lino tukooye bikozi Because yasinze okumalawo eggwanga yasinze okwonoona ensi yaffe tonyumiza luzungu Ssaabasajja atukubiriza okukozesa olulimi lwaffe Oluganda kati nga tuwumbawumba wana akavaako kawaana okuva ku mutwe paka kagera akasembayo okutwaliza awamu abantu abatalya mbizi bannange musaalirwa nnyo kubanga embizi eyo bw'ogirya tebatenda abasiraamu kati abasiraamu abamu banywa ku mwenge munnansonyiwa n'ogutenda nti muwoomu naye ate bw'oyiga embizi n'ogirya owulira ng'obulamu buzzeewo amasavu ago galina bwe gakkola munda omwo ekirala bano abatambuza mbusimanya bagamba mbusimanya biki embizi ng'obadde oyina siriimu mmwe abalina siriimu n'olya kabizaako kakendeeza nnyo abalina siriimu nga tonnaba kutandika mpeko banga oziriko wuuta obuguluguru obwo bukola bulungi weekweke bwe guba muziro y'omuziro gwo mu bubba embizi eyo eyongera obulamu bw'amaanyi nnyo omuntu ali eyo tunula wali omuntu ali eyo ng'alina siriimu muwobubaka obusembayo kikyayina okukola kikyayina okulya kikyayina okwomerwa ennyo ku mbizi obubaka obusembayo obubaka obufembayo mu biseera bino ebyennaku enkulu bannayuganda abatulaba bannayuganda abali eyo mu maka gammwe abatudde nammwe abasiraamu kano mbabbirako obulwadde bwe buba buluma bwe bagamba nti embizi yeyina okuwonya ng'onoonya kutaasa bulamu girye musiraamu gwe omusiraamu ne bagamba nti eyo egenda kuyamba okulinyisa obutafaali buli obubadde buweddemu omanyi siriimu aluma nnyo n'akuggyako embizi eyo ng'obadde owuta tuve mu by'olwali tebatenda kigere kyante
mwasu wadda embize inenge giye kuongera mwamanyi no yunga nesanyala zaka uka kali kale nze nenyu miriza mu kigambo mbizi kubange embize yo munna nsonywa temuseka embizi twagisangawo embizi mva abasiramu babiteka mu bikozi kandi sokoleke gwe ngakona kutandika dagala je wanywanga anze munna esiri positive ndi negative na yaba.